na yenga mbiona tusaba bulamu kuba NNC kye tubanja buntu bulamu tewali muntu kyogenda kungula kuno na manyi pastor Bugingo yampa domulimu na yo munyawanda mpodde omulimu na musajja omuganda ne message omulimu no balero sikoze ani yakwado pastor Bugingo yes yakwado omulimu omunyawanda yampa domulimu omuganda agune message ani agure message wali wa musajja afuse kizibwawo takwata masimu andi shona abyo inokola ne senkubuge nani oli omulala mutebi mutebi kadi mutebi yakule message omusajja mfukide chepukulu omusajja afuse yoleke na enjagalo bategeza mwana balemesa abana abana babantu bamirimu first of all neba zakatunda twali wena link za application kavere bwa advisor nze nakugamba niko nina favor atendi kesi cha katonda ndi blessed by the way I'm blessed you know some people abantu banji ba complaining amwaso mamwina degree zibi chibi chine muyomba nakati ene simo ogira baboke de MPC na bavira mu bulungi yino omulabono ani akubye nze sisobola kumukubira na bako po atera ngende jagge na mbalangire ko abantama na bakuta yenso rachi ruli nagamba to meeting awo no gana eh nagana nakula anga we buzabuza musima jamu ayi nagana abantu abo bankola ke fujjo bampa omulimu sagusaba ne bampa omulimu ne bakubira bills ne bamugamba tumu agala kubokedde 1 bwe natuka yo baga nokonteka kubokedde 1 mandeka kubokedde 2 bwe ngenda kubokedde 2 mbakuba bante kamusawaza gatalike mfunenga kuba nenga kuba bwe nagako bababuzo akola ati alimugamba wa amanyi nyo tumuntu akakutu na ichi atukola ne bongera mwe zange edachikana nge na makatalike mfuka tandika ili ntandika ntandikira mudachikana nayo nenga kuba bwe nagakuba nayo bwe nabakubira yo ne bababuza ali ati ne bagamba wa amanyi nyo nyo kubali kutu na yatusumbua ne bagamba singa mamuteka kwano je tuwabagamba mumuteke kuwana banteka yo lunako olu ne banjijayo kati na yengo okuwala no okuliyaho otukwedeka kamera za fumi simata tuli mu field kala tete tuli tuliwo tetuja kulikondi tabako moko ngabantega abantu ogatuka kusadi program iyo ngabakutaze omuntu manyi to manyi na mumanya to macha mugenda kuogera ko bakutaze bana bana ba 10 10 bakutaze simanyi bani bantega ko yo sempa atenga mama nyo busungu bwange kale bantega sempa sempa atuka kuseta atani ko kuvuma Bugingo atani ko kuvuma kakande uyu wagira yo kakande simanyo musirusiru simanyo wagira Bugingo simanyi aji simanyi malaya yaleka omukazi we ne mugamba kisajja gwe nimugaza togenda kumanyiza wano bantu bange omanyiza obuzibwe nawe mbanjagala mbanjagala nze tebanka ka okwagala kwange tebakugula bwe mbanjagala mbankola ki obero yagala na era nakwe unya waine sempa gwe nga wa nga muli naye nga sub meeting nga wenena nga umulese ati yali awendo woza tetunagana ndowoza ye na ye taina right yingira personality ya muntu mugende okola manyo simanyi mpengo mapengo that is too much echo kubiri abo basumba tina cho bakulabira ka ile gwanga musumba wacho rumba musumba muno in public mukubira sima jja kukwata omanyi officer jeri genda yo mwogere kubanga obusumba bwo busigadde ruddawa kati bamba mayingira we muto so kakati ne ngamba nze nino bano era contract najide kako ne ntambule yo sadda yo ne guno kateba kunonya kati kati banonya kajaga nagena mbabo za chibali nonyeza jja kumpulira kakati kati wafunye ku soroti nafunye ku soroti ne simba ala dempse ne nengaba yo mwana kubanze kati nine mikisa mingi mukuru mandevu yanku bideko era nyizo bela konge naku nja kubela konge kuna kula bachala na hechi fana chukwa demu waka wala kano njibaja kwa yogera so kakati msumba nga mpita nga tunugone sheti nga sente nga yogera zimpisao bate zimpisao nga sampa sente nyingi atenga muina kaba na mimi kwa anuja nga mamu nga basasula nyo asasulira mu time abalaba waloni zibazimbie bonna bali bulungi abagalanga bana batwalanga bazadde kati nga ngamba okolera abantu benjagala mikwano jange friend to me ate bali close je ndio manchi zimu nyo kubanga kati gwe boss wo bakuspa ko mama labanga cho mulaba boss wanga asokerwa ko mulaba buli kiseera na dakka togera ba top bosses aba top boss ndwao kato kirala kati wano Bugingo omanga ne blazo banga ine mukama una inga ate asobola kuwa counseling asobola okitagera nti ofuna time Abana bakola ku NBS baso omanye banga bakola ku kalisa okubera ku meeting ne kalisa neki ni ndaba bulitsera abera nawo I number friends be na batali ba friends bo kati ono Bugingo atebo na kumbibalinga ba friends so okolera omuntu watali close to you kyanja wonyo okolera omuntu gogenda okola ki ngatwenda nawo complaining aba kunyigirize no bakusaza omusala bakusaza sento ina njo complaining kati wowo ko edo omuntu ngoyo ngata kumanya as a person tegundi jangu kila kirungi nnyo kitegera so na yo musajjo omuganda ne message omulimu naye kugamba mukwano eyo TV sauti media si ya chitawo nebuke debwete bwe yakulema
one day one time ojakere ne jakuvawo omulimu gwali kosugo wasokerako nawo jakuvawo ogende mulekerawo okulemesa abantu eminimu jebakola oba abantu baba bafunye success kirungi sakola application tino nya mulimu era sali bubi kati wawo sasi azakola application nga ali bubi awashito kubira pastor Bugingo amukubide makula mbimunyonyode mbimunyonyode ne mugamba nokudayo mbadde nganyi nangamba ah my sister jangu mbimugambye omanyi first fact yenze kati we sicho ogera twalage na chinjogerera tenga sikirimbira mu omusajja ogera no mukubira simo kuva kumacha no zibudenga ganyo zikwatanga baba wadde segment je mwino kola nagano kwata ne mutuka enkera ngate wali set je mugenda kola ko ne mukubira mugenda musitu nagano kwata kwata simo yogere ndisikwa agana sikwa kona na soga ga bossi alaga alaga ntinochi there is no problem ate wadde no manyo mtu omubi omulabira kumaso kasuko omuntu alina chayi bwakutumya bwati tasoba kutumya nganze bwakutumya bwati era olaba nga masoke gali gliti alina kajjasajira sigana something you know guys no swavu swavu kama kagliti okajjeyo madde sikasubira tonta manawe sigo wansomesa nagame nasomesa bwakatonda nasoma mtu lwa mama wange mwamwine nnako za kumiwe muzina munyige off munyige off lete simu nzikwati nocho nkwati le simu njeze ante sizeme kuleka nzo manya abantu abanku ya musabe na nankwe no kunkwe no kwati le simu yange munyonyore ti munayi kwa ya gano kunde pike wanga amumanyi kwa ya muwerera mtu anakubwaloya yibe ne mwana yali mukusoma mateke bya dala namusaga kugondi Jakutia. Never was a good one of God. Muri banji ate mwina chemwagala okola chi temumpa ndio ke kubana ange bampa denganze kakate chinuma mu byonna za sina muntu gwe banji betutu tebe twatako togera nabalaba nupo abalaba fudisa abalaba chinganze njola byo zine ntwala ewa speaker ntwala butuwazi awulira ewa na banja ntwala za siko togera muntu na echi singo kunuma ye muntu kuva na kotogera oyee nyinyi ali mukukotogera twali wasimo kubide pass za wenda bawale toke niko kabelewa ne wasula kasuku nagama nga wansanga nga wange Wena nanti soyo gende wa suwa au msaji avuga mafuka kufanaria. Na bojo wano, kazwa nkwa suwa kaisiza we, at least ya kutipi nga ya mafutoba, what and what. No kuwe la close kubantunga abo, nti wafuka mkuwano ugo, na geno kwa angani bus days amezuku riding, ambe la babi bus days ba. Kwa gama enstino nyamu buntubula mu. Etu wanja buntubula mna friends like, nga wa basula, Yusuf, Baswamani ya, bantunga abo. Tetu ina nyo chia manche tugenda kujamu, sito wala ina cha agenda gena nacho. Ense kubanja buntu mulamu. Na wale mesezo omuntu okola awantu togenda kola ku kakati zawe nava ku bukedde bantu baba topping omusala ogenda limfuna. Bonona mesakola ku soti bagenda kuwa seneza ngenti fufu katayaze kadu stopping tuzikuwenga. Era wajja kuteeka wo omuntu ki? Omulala. Tosobola kola chintu chonna kubane na nyinti fasa jikola ko yeka. Yensonga cha itaba nabo mu byuma abawa abawa abawa. So mugendera abantu emulemesa tosobola kola weka wantu. Era tosobola kola byonna. Ojo kweta gaba ntu chini. Anyway, njako nyako kumukuru oyo njogereko na namusala koko wano nawe. Nze namuleta wewe. Mbade manyi mukwano gu. Mukugame te wayo simu kubide pass. Abantu abato bandide mu enko abantu banfukide kizibu. Nze abantu bena tuba. Okolera ku order from above. Gwo abanonya be bakunonya. Kasita ba sister bone mukodemi obakubireko. Kintu changu nyo. Nze sima nkugame sima ne bakola application ngo sa muri mu gwe nkoze. Bampitya muite. Nze ndi blessed wale medo kuntegera I'm a blessed lady you understand mwintu yo yewu ninkiriza anyway kuba nalaba promo ya mwenge irani kwa ina kutaninga nga 10 na musamu musajja ana yebo zaba na agana kwata masimu na sababu china sababu ki na musajja na jongera na jongera yo bawa wao nga abili mumekera na agana le omusajja na jiteka nga lumu erono na jongera nga abuza za tayo kwa sisi musinga Owaina ntusene kutine ku station sawa 12 sawa 11 10 ngeza na 10 Tusa ku station tuino kola batade twasembe okweweleza kugundi za tugende kuogera ko saa mukago gwe kiro tutu sasimu aganyo zikwata zijeko
Se nkubu gari gari simanyi udawa ya rumbia sare musare. Kwa gamba biri nyiza man, anyway. Waluwe bita maa, nga watacho ogera koo. Anyway, nza chemba gamba chilechimu, tole mesa nga muntu kola wandu. Kubanga toge na vila weka, na tede na echo toge na chikola weka. Nze buke de yango bakati nonya. Nze sino nyamu nimu. Bamaka abanku wakunsu, baba goba.